Njinji n'agamba tuli committed okukakasa nga abantu baffe bonna bakomawo era tetugenda kukkiriza musajja amanyiddwa nga Hamas okuddamu okubanga akusa abantu baffe n'otuzannyira kakati Hamas akulembera Gaza avuddeyo naawe abasajja b'eggwanga lya Israeli ofa abagambye nkimanyi tugenda kati mu second phase ey'enteeseganya tutandike enteeseganya eza second phase tulabe nti tuyinza tutya okwongera okubanga tukkakanya embeera n'olutalo obutaddamu naye naffe twagala obbagamba nga tetunaba na mugenda bingi bya kuteeseganya kino mutandiko kirowoozaako tuli redde okubawa abantu bammwe bonna omulundi gumu senga mukkiriza okubanga tutondawo endagaano egenda okubeera permanent olutalo lusobole okubanga luggweera ddala ebigambo by'abasajja amanyiddwa nga Hamas. We are seeking a lasting ceasefire and a full Israel pull-out. Twagala kati mirembe egy'olubeerera n'okulaba nga abasajja Abayisirayiri muviira ddala ku ttaka lyaffe ery'oluwannanda lw'e Gaza era bano batugamba conditions for you remove from Gaza tugenda kuzikiriza mbosimanya nga bwe tebannaba kubanga baabulira Gaza atusooke ABCD ffe tubagamba offer tugibawadde to release all captives for end to Israel war on Gaza. Bwe mukkiriza ekintu olutalo luggweere ddala permanently nga temugenda kuddamu kubanga muzuganya bannansi b'oluwannanda lw'e Gaza abantu bammwe bonna tugenda bayimbula omulundi gumu tubate bagende bino ebyokubayimbula Lwamukaaga ne tuyimbulako basatu ku Lwokuna ne tuyimbulako basatu Olwomukaaga ne tuyimbulayo bana ate omwezi gwe ne tuyimbulayo bataano Hamas egamba ebyo twetaaga nabyo okugezaako okubanga tubikomya. We are ready for a second phase in which the prisoners be exchanged in one go. Nti ffe tuli tayali okulaba nga abantu bwe mutubanja bonna nga tubayimbula omulundi gumu tugezeeko okubanga twewala okumala obudde obungi ate simanya bano mu wiiki eno twataddeyo bana eri wiiki twataddeyo basatu bonna twagala tubate omulundi gumu naye ng'endagaano egamba etya Isirayiri egenda kubanga bwetye tujjako olunderebo. Omusajja omu gwe bayita Hazimu Qasim ono nno mwogezi wa Hamas avuddeyo n'agamba nti vision yaffe for the second phase of the ceasefire deal egenda kubeeramu okuwanyisiganya abantu bammwe omulundi gumu nga nammwe mutadde omukono ku kiwandiiko ekigamba nti mugenda kubanga mutujjako olunderebo ebanga ddiiru nga mugikkiriza nga tugenda n'ekyo kale ndesenga n'abasajja b'eggwanga lya Isirayiri bagamba kabakirowoozeeko balabe oba kinaakola kyonna kye kinaabeera nja kudda nsobole okubanga mukwano gwange ndikuwa bulungi naye taaga okutegeeza gwe munnanga alinange bugenza okutuuka obudde buno nga mu ggwanga limanyiddwa nga erya Australia eno nsanzeeyo mu kyalo omugwe bamaze okubanga bakaba